Yes, nkulamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama yeebazibwe, Mukama agulumizibwe, Mukama aweebwe ekitiibwa. Katonda ow'amaanyi, osaana okumusinza kubanga mulungi, akuwadde obulamu. Katonda mulungi eri obulamu bwo, Katonda mulungi alina okuteesa okulungi. Katonda w'amaanyi, Katonda mukulu, Katonda alina ekitiibwa ekisusse ebintu byonna oba ebitiibwa byonna. Ab'ebitiibwa bangi naye Katonda alina ekitiibwa ekisinga ebitiibwa byonna. Nkulamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nze Joseph Lusagala, President wa Prayer Room Network mu Uganda ne mu nsi zonna. Prayer Room Network buweereza bwa okusaba okuleeta enkyukakyuka mu bulamu bw'oyo asaba. Kusaba kwonna bwe kutaleeta nkyukakyuka mu bulamu bwo kuba tekulina makulu. Olina okusaba okuleeta enkyukakyuka mu bulamu bwo. Enkyukakyuka ezo nga zijja lwa Mwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu yaleeta enkyukakyuka mu bulamu. Oyo bw'ajja, oyo bw'oba osabye n'ajja mu bulamu bwo, enkyukakyuka ez'amaanyi zitandika okulabika. Mukama Katonda tulaba nti yakikola ku lunaku lwa Pentekooti. Abantu bwe baasaba, bwe baali mu kisenge ekya waggulu baali mu kusaba. Bayibuli egamba nti ekifo kyonna mwe baakuŋŋaanira ne kijjula okuwuuma n'amaanyi. Omwoyo Omutukuvu n'akijjuza. Bonna Omwoyo Omutukuvu n'ajja ku bo, ate bonna ne bajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu. Tulaba mu Luka essuula ey'okusatu okuva ku lunyiriri olwa 21:22, Yesu bwe yali ku mugga ng'abatizibwa. Bayibuli etegeeza nti bwe yamala okubatizibwa, bwe yasaba, eggulu ne libikkuka, Omwoyo Omutukuvu n'akkakuye mu kifaananyi eky'omubiri ng'ejjiba. Katonda n'ayogera. Olaba nti nno okusaba kwonna kwe tulina okusaba kulina okuleeta Omwoyo Omutukuvu mu bulamu bwaffe. Bw'osaba essaala n'etaleeta Mwoyo Omutukuvu mu bulamu bwo, essaala eba terina makulu. Muganda wange, yonna eyo gy'oli olina okutegeera kino nti Omwoyo Omutukuvu oyo bw'aba tali mu bulamu bwo, tojja kusobola kutuuka mu ggulu. Eggulu abagenda oddigendamu be bantu abajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu ate nga bakolagana naye bulungi wano ku nsi. Omwoyo Omutukuvu yatuyamba okusobola okutambula wano ku nsi nga tukola wamu ne Yesu. Ekyokubiri, yatuyamba okusobola okuwangula Sitaani. Bw'oba tolina Mwoyo Omutukuvu tosobola kuwangula Sitaani. Yesu yawangula Sitaani. Yesu yatulaga ekyokulabirako bwe yawangula omulabe oyo Sitaani, n'awangula okufa, n'awangula amagombe, n'awangula buli mbeera yonna. Naye bw'otunuulira mu Luka essuula ey'okuna egamba nti Yesu bwe yajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu. Olaba nti Yesu yajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu. Yesu Mukama waffe, Kabaka w'abakabaka, bwe yajja wano ku nsi yajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu. Yesu bw'aba yajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu, gwe wajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu? Wajjula Omwoyo Omutukuvu ddala ng'oli mulokole oli awo? Wajjula Omwoyo Omutukuvu? Kyalagwo wajjula Omwoyo Omutukuvu? Ssebo, wajjula Omwoyo Omutukuvu? Sima bw'oba wajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu kirungi era weeyongere, kubanga okujjula Omwoyo Omutukuvu si kya bwalumu, kirina kubeera kya buli kiseera Omwoyo Omutukuvu nga yeeyongera mu bulamu bwo. Okujjuzibwa Omwoyo Omutukuvu kintu kikulu nnyo eri buli mulokole. Olwo obulokole bwo bujja kutegeerekeka era ojja kuba musana gwa nsi, ojja kuwangula Sitaani. Yesu yatulaga ekyokulabirako. Bwe yajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu, Omwoyo Omutukuvu n'amukulembera okugenda mu ddungu, n'amala ennaku 40 ng'akemebwa Sitaani. Teyalyaga kintu mu nnaku ezo. Omukemi n'ajja, Sitaani yamulumba. Naye Yesu mu ddungu yasobola okuwangula Sitaani, si lwa kintu kirala, naye Omwoyo Omutukuvu yamukulembera.
omwoyo omutukuvu bw'abanga akukulembera ng'otambula wano ku nsi ng'otambula naye, kankubuulire ojja kuwangula buli kikemo sitaani kyaleeta, ojja kuwangula buli mbeera sitaani gyaleeta, ojja kuwangula ng'otambula wano ku nsi. Okukulembera omwoyo omutukuvu kitegeeza okukolagana naye. Abantu abasinga obungi balokose kirungi, twebaza Katonda nti tulokose nga tuli bangi mu nsi yonna, naye abasinga obungi beekulembera bokka, be bakama b'obulamu bwabwe. Omwoyo omutukuvu bw'abanga otambula naye mu mukwano, Yesu Kristo abeera mukama wa bulamu bwo, kubanga oba tokyetwala, kubanga Katonda tatuwa mwoyo omutukuvu kukola bye twagala, nedda, naye Katonda atuwa omwoyo omutukuvu tukole ye by'ayagala. Ekyo ekitegeeza Yesu Kristo okubeera mukama w'obulamu bwo, yakutwala, yafugira mu ggwe, yasalawo. Naye bw'obanga ggwe mukama w'obulamu bwo, buli kintu kyonna okikolanga bw'oyagala, sente zo zikozesanga bw'oyagala, obulamu bwo obutwalanga bw'oyagala, kwegamba ekyo oba weetwala wekka. Naye bw'oba okulembera omwoyo omutukuvu kitegeeza okukolagana naye. Yesu Kristo yaba mukama w'obulamu bwo. Buli kintu kyonna ky'okola kibeeramu mukama, kibeeramu Yesu. Lwali osomyeko mu Makko essuula ey'16 olunyiriri olw'20 agamba nti ne bafuluma nga babuulira wonna Mukama waffe Yesu ng'akola wamu nabo, ng'anyweza ekigambo n'obubonero obwakiddiriranga. Makko bw'atyo bw'agamba. N'olowooza Yesu yatandika ddi okukola nabo? Njagala okutegeeza Yesu okutandika okukola nabo obulungi baamala kujjuzibwa Mwoyo Omutukuvu. Olunaku lwa Pentekooti nga luwedde, bwe baatandika okufuluma nga babuulira wonna, Yesu n'akola nabo nga bamaze okujjuzibwa Omwoyo Omutukuvu. Olwo nga batambula n'Omwoyo Omutukuvu, olwo nga bakolagana n'Omwoyo Omutukuvu, Yesu Kristo yafuuka mukama wa bulamu bwabwe, ne batandika okukola naye. Njagala okutegeeza kikwetaagisa naawe okukola okutambula n'Omwoyo Omutukuvu. Yesu asobola okukola awamu naawe wonna w'oli, oba oli mu kyalo, oba oli mu kibuga, oba oliwa, wonna w'oli. Yesu asobola okukola awamu naawe bulungi nnyo nga bwe yakola nabali be tusomako mu Bayibuli. N'olw'ensonga eyo, ekyama kino kikulu eri buli muntu yenna. Bw'oba walokoka nga tonnaba kufuna Mwoyo Omutukuvu, obulamu bwo buli mu katyabaga, amagombe gaasama buli kiseera, gamira abantu, naye tegasobola kumira bantu bajjuzibwa Mwoyo Omutukuvu. Abantu abakola n'Omwoyo Omutukuvu, abantu abalina omukwano n'Omwoyo Omutukuvu nga bakola wamu ne Yesu, ate gabasobola, kubanga Mukama waffe Yesu Kristo yawangula okufa n'amagombe lwa Mwoyo Omutukuvu. Kati era bw'abeera mu bulamu bwaffe, nkubuulira mazima, tegasobola kutumira, tegasobola kukumira. Ebizibu bijja bikulumba mu buli njuyi zonna, naye osobola okuwangula lwa Mwoyo Omutukuvu. Mukama Katonda yagamba Zerubbaberi nti si lwa maanyi, si lwa buyinza, naye lwa mwoyo wange. Zerubbaberi waliwo ebintu by'atasobola kuwangula. Kati Zerubbaberi ayinza okubanga yeggwe ali awo ng'ompuliriza, ng'ondaba. Waliwo ebintu by'otasobola kuwangula nga kikwetaagisa Mwoyo Omutukuvu yaba abikuwangulira mu ggwe. Mwoyo Omutukuvu, Bayibuli egamba nti ebyokulwanyisa by'entalo zaffe si bya mubiri naye by'amaanyi olw'okumenya ebigo. By'amaanyi gatya ganaaga omubiri. Ebyokulwanyisa by'entalo zaffe si mmundu zino eza gavumenti. Ebyokulwanyisa by'entalo zaffe si mmundu zino ez'amawanga agaawa, nedda, si bya mubiri, si migo. Naye ebyokulwanyisa by'entalo zaffe by'amaanyi. Maanyi ki? Amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Kyova olaba Yesu Kristo yagamba nti muliweebwa amaanyi Omwoyo Omutukuvu bw'alijja ku mmwe, muliweebwa amaanyi, mugenda kuba bajulirwa bange. Tosobola kuba na bujulizi Omwoyo Omutukuvu bw'abanga tazze mu bulamu bwo, naye bw'ajja mu bulamu bwo ojja kusobola okubeera omujulizi wa Yesu Kristo ow'amazima, ng'obuulira enjiri ey'amazima, ng'ojulira ebyo Yesu Kristo by'akola. Muganda wange, wajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu.
Pawulo omutume mu Bikolwa by'Abatume essuula ye-19 essuula ye-19 okuva ku lunyiriri olwokubiri yasanga abayigirizwa eri e Kolinso n'ababuuza, mwaweebwa Omwoyo Omutukuvu bwe mwakkiriza? Ne bagamba, ffe n'okuwulira tetuwuliranga nako nti waliyo Omwoyo Omutukuvu, tetumumanyi abeera wa, asula wa. Ne bagamba, mwabatizibwa? Tyaffe twabatizibwa Yokaana yajja n'abatiza abantu. Nega nti Yokaana yabatiza abantu ng'ababuulira Kristo, Yesu agenda okujja. Ffe ebyo tetubimanyi bulungi eby'Omwoyo Omutukuvu. Omutume Pawulo, Bayibuli egamba nti n'ababatiza, n'abatwala n'ababatiza. Bwe yamala obbabatiza n'abasaako emikono ne baweebwa Omwoyo Omutukuvu, ne balagula ne boogera ennimi. Omwoyo Omutukuvu kintu kikulu nnyo, yakyusa obulamu bwaffe, yatuyamba okukola ne Katonda, kuba Katonda tuli bakozi banne naye tukola wamu naye tutya, tukola wamu ne Katonda okuyita mu Mwoyo Omutukuvu. Kyova olaba Yesu Kristo okukola nabo yabagamba temuva mu kibuga okutuusa lwe mulyambazibwa amaanyi agava mu ggulu, Omwoyo Omutukuvu ng'azze ku bulamu bwammwe. Abantu abasinga obungi bakola bokka, n'oweereza ng'oweereza wekka. Buli kintu kyonna ky'okola ng'okola wekka, toyina mukwano guli ogw'ebuziba ne Mukama. Katonda waffe tayagala tutambule wano ku nsi ffekka. Yesu kyeyava agamba abayigirizwa, n'agamba nti nno siribaleka abamulekwa, kubanga buli bw'otambula nga toyina Mwoyo Omutukuvu obeera mulekwa, atalina maama, atalina taata. Ebizibu bwe bikulumba toyina gw'obitwalira, naye abantu abamu kati balina gye babitwala, so si eri Katonda. Muneeyo yonna gy'oyinza okubitwala bayinza obutakukolerako ku bizibu byebyo byonna. Naye bw'oba olina Katonda omulamu, Katonda oyo w'amaanyi ng'okola naye, ojja kuwangula buli mbeera yonna ebeera ekulumba, osobola okugiwangula. Mukama Katonda affe ayagala tukolagane naye mu mukwano mungi. Katonda alina omukwano ogw'amaanyi, Katonda alina omukwano ogw'ebuziba. Katonda ajjudde okwagala eri buli muntu yenna. Katonda ajjudde ekisa eri buli muntu yenna. Wonna w'oli, oba oli ani, oba wazaalibwa mu famire ki, oba wazaalibwa mu kitundu ki, naye wonna w'oli Katonda akwagala. Kati olw'okuba akwagala kyeyava awaayo omwana we Yesu Kristo, nga Katonda kyanoonya kwe kukolagana naawe, okukolagana nange. Katonda ayagala tukolagane naye wano ku nsi bulungi nnyo. Enkomerero ya byonna atutwale ewaffe gye twava, era tujja kuddayo. Mu Lubereberye 5, bw'onooba osomeyo mu Lubereberye 5 okuva ku lunyiriri olw'24, ojja kulaba waliwo omusajja ye Enoka. Bayibuli egamba nti Enoka yatambula bulungi ne Katonda, era enkomerero ya byonna Katonda n'amutwala. Singa naffe tutambula bulungi ne Katonda, enkomerero ya byonna tugenda kutwalibwa. Olunaku lumu Yesu Kristo agenda kujja atwale abo bokka ababadde batambula ne Katonda obulungi wano ku nsi. Buli kyonna ky'okola kaabeeremu. Buli kyonna ky'onootuukako yaba akikutuusaako. Nabwe buba bugagga, Mukama asobola obukutuusaako. Nabwe buba bufumbo, Mukama asobola obukutuusaako. Katonda asobola okufumbiza, Katonda asobola okutuusa ku bugagga, Katonda asobola okutuusa ku bulamu obulungi, ate enkomerero ya byonna n'akutwala. Bw'oba okolagana naye, osobola okubeera obulungi mu bintu byonna. Osobola okubeera mu bulamu ng'oli mulamu, omubiri gwo nga mulamu. Wenna ng'oli mulamu, ekyo Katonda kyayagala, kubanga ye mulamu. Bw'abanga Katonda mulamu, ayagala naawe obeere mulamu. Ayagala naffe tubeere balamu, abaana be. Naye tunaabeera tutya abaana abalamu awatali mwoyo we? Omwoyo Omutukuvu kwe kubeerawo kwa Katonda okw'amaanyi mu bulamu bwaffe. Nze kwe nsinga okwagala, Omwoyo Omutukuvu kwe kubeerawo kwa Katonda okw'amaanyi eri obulamu bwaffe. Bayibuli kyeva egamba mu Bagalatiya essuula ey'okutaano olunyiriri ojja kusoma lwa 16, mutambulirenga mu mwoyo, temujja kutuukiriza bikolwa bya mubiri.
abantu bonna abasobola okuwangula ebikolwa by'omubiri oba okwegomba kw'omubiri be bantu abatambulira mu mwoyo. Mutambulirenga mu mwoyo so temutuukirizenga kwegomba kwa mubiri. Abantu abasinga obungi batambulira mu kwegomba kw'omubiri ne batuukiriza ebyo omubiri bye gwegomba, ne bakola buli kyonna omubiri kye gwegomba. Enkomerero yaabwe kufa, enkomerero kuzikirira. Sobola okwegomba buli kye weegomba nga kyonna, buli kye weegomba kyonna ng'otuukiriza. Enkomerero kuzikirira, magombe, ojja kufa. Naye Bayibuli egamba nti bonna abatambulira mu mwoyo nga bakulembera omwoyo mutukuvu bajja kuba balamu. Abantu bokka abagenda okubeera abalamu emirembe n'emirembe wamu ne Yesu be bantu ababadde batambula obulungi n'omwoyo omutukuvu wano ku nsi. Omwoyo omutukuvu otambula naye wano ku nsi. Ennaku zo bwe ziggwako n'ogenda, teriyo kiseera kirala kyakkola naye. Waweebwa omwoyo omutukuvu bwe wakkiriza. Ekiseera kituuse, ennaku zeezino Yesu anaatera okudda, naye ayagala oteeketeeka ebirowoozo byo. Okufuna omwoyo omutukuvu kitwala ggwe okuteekateeka ebirowoozo byo. Okufuna omwoyo omutukuvu kitwala ggwe okulongoosa endowooza yo n'okuggulawo omutima gwo n'okukiyaayaanira. Abantu bonna abayaayaanira ekirabo eky'omwoyo omutukuvu be bakiweebwa. Bw'oba oyagala omwoyo omutukuvu asobola okujja eri obulamu bwo. Ate omwoyo omutukuvu wabuliwo asobola okulabika gy'oli. Omwoyo omutukuvu waali yasindikibwa dda, naye bw'aba yasindikibwa ajja mu bulamu bw'abantu abamwetegekedde. Katonda ebiseera ebisinga obungi bw'aba anajja gye tuli tulina kumwetegekera. Olina okulaga okwagala, okuyaayaana ng'omulindiridde. Katonda ayagala abantu abeeteeseteese, naye abantu abasinga ebirowoozo byabwe tebyetegekedde mwoyo omutukuvu. Omuntu kyangu nnyo okwetegekera embaga ne yeetegekera buli kimu kyonna, naye okwetegekera Mukama abasinga obungi tebakitwala nga nsonga nkulu. Bw'oba onoomufuna olina omwetegekera, olina okwenenya, kubanga omwoyo omutukuvu tayingira mu wali bibi. Kyova olaba ebirowoozo byo olina okubizza obujja okuyita mu kwenenya. Muganda wange, yonna gy'oli njagala okutegeeza, yaniriza omwoyo omutukuvu mu bulamu bwo. Buli lunaku mu buli kusabako kwonna yaniriza omwoyo omutukuvu mu bulamu bwo. Mwaniriza akuluŋŋamye, mwaniriza akuyigirize, mwanirize akufuule ekyo Katonda kye yakutondera. Katonda waliwo emirimu gy'ayagala okukolera mu ggwe, waliwo emirimu Katonda gy'ayagala okukola awamu naawe. Mwanirize omwoyo omutukuvu akuyamba okutuuka ku ebyo Katonda bye yakutondera wano ku nsi, okutuuka ku ebyo Katonda bye yakuyitira. Yaniriza omwoyo omutukuvu mu bulamu bwo, akuwa amaanyi gagenda okussaako, gagenda kusobozesa okuwangula buli kika kya mizimu. Emizimu mingi ku nsi egitulumba buli lunaku, naye tetulina bwe tuyinza kugiwangula okuggyako nga tuweereddwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Kyova olaba omuweereza wa Mukama Firipo, omubuulizi w'enjiri, bwe yamala okufuna omwoyo omutukuvu, bwe yagenda mu kibuga ky'e Samaliya, yakuba buli ddogo lyonna eryali lifugira mu kibuga ky'e Samaliya. Ekibuga ky'e Samaliya kyonna ne kijjula essanyu. Ekibuga ky'e Samaliya kyonna ne kifuna obulokozi. Abantu bangi ne balokoka. Omulogo eyali mu kibuga ekyo yali eyakikwata. Kankubuulire, teyaddamu kuyimirira. Eddogo lye yalinoonya nga takyaliraba. Emizimu nga gyadduse dda okukakana nga n'omulogo azze eri Firipo n'abuuza maanyi kigano aganfuludde. Firipo yajja e Samaliya mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Eddogo ly'e Samaliya lyonna ne lifuluka. Yali mulokole omu, tebaali balokole 1,000, tebaali balokole 1,000. Omulokole omu yasobola okukyusa abantu b'omu kibuga ky'e Samaliya, n'akubba eddogo lyonna eryali mu kibuga ky'e Samaliya. Naawe omuntu omu, Katonda ayagala kukolagana naawe ng'omuntu omu, okuzikiriza obwakabaka bwa Setaani mu buli kitundu mu
mw'oyingira oba mu famire yo oba mu bantu bo oba mu kyalo kyo oba mu ggwanga oba mu kibuga, njagala okutegeeza singa ofuna omwoyo omutukuvu gwe amala bumaze okukolagana naawe okuzikiriza buli kika kya buli kyoto kyonna ekyekizikiza, ebyoto ebyetoolodde ebitundu wonna wooli, ebyoto by'ekizikiza, ebyoto by'obwakabaka bwa Setaani bisobola okuzikirizibwa ne bakabona baabyo ne balokoka ne bakyukira Mukama waffe Yesu Kristo lwa mulokole omwajjudde omwoyo omutukuvu. Omulokole omwajjudde omwoyo omutukuvu asobola okukyusa ekibuga, omulokole omwajjudde omwoyo omutukuvu asobola okukyusa amawanga, omulokole omwajjudde omwoyo omutukuvu asobola okusuula obwakabaka bwonna obwakabaka bwa Setaani, omulokole omweyika ajjudde omwoyo omutukuvu asobola okukyusa abantu bangi, omulokole omwajjudde omwoyo omutukuvu asobola okukyusa abalogo. Ankutegeeza owooluganda kyetaagisa mwoyo mutukuvu. Abalokole bangi mu Uganda abatalina mwoyo mutukuvu, abatakolagana na mwoyo mutukuvu, abatassa kimu na mwoyo mutukuvu, abatambula bokka, beetooloddwa amasabo, beetoolodde ebyoto by'obwakabaka bwa Setaani, tebalina mugaso, emizimu gibakuba, batambulira mu ddogo, babaloga eddogo ne libakwatako, naye ng'ate ekyandikibwa kyogera nti teri ddogo eri Isirayiri, teri ddogo eri Isirayiri nga Katonda abeera mu ye. Omwoyo omutukuvu abatabeera mu ggwe, eddogo gye liri yadde oli mulokole, obulokole bwe tebusobola kuwonya Setaani obulokole bwe tebumukuba, naye ekimukuba ge maanyi ga Katonda agafugira mu bulamu bwo. Yaniriza omwoyo omutukuvu mu bulamu bwo, ogenda kuba bulungi, ojja kuwangula buli kika kya buli mbeera. Simanyi mbeera ki, ojja giwangula. Katonda affe ayagala tutambulire mu kuwangula buli lunaku, buli kiseera nga tutambulira mu buwanguzi, kubanga Mukama waffe Yesu Kristo yawangula. Yaniriza omwoyo omutukuvu mu bulamu bwo buli lunaku, buli kusabako kwonna beera ng'omwaniriza era otambule naye bulungi. Buli kyakugamba okukola okikole, buli kyakugamba okukola kikole, tojeema, tambula naye mu mukwano. Ekinyweza omukwano gwaffe naye kugondera buli kyatuwa, kubanga buli kiragiro kyaleeta okuva eri kitaffe n'akituwa. Buli instruction zonna zatuleetera zatuwa, kitaffe ezo zatuweereza okuyita mu ye ne tuzikola. Katonda lwatusanyukira, omukwano gwaffe ne gweyongera okunywezebwa. Yaniriza omwoyo omutukuvu mu bulamu bwo, ogenda kubeera n'obulamu obuwanguzi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Saagala kusukka wano. Olwaki? Obudde bwebwo. Ekigambo ekyo kye nkubuulidde kinaakumala. Kati teekateeka omutima gwo, njagala nkusabire awo oli. Katonda abeeko kyakola mu bulamu bwo. Teekateeka ebirowoozo byo, tojjaako ekigambo kino. Lindakokko katono nsooke nsabe essaala eno egenda kukola mu bulamu bwo. Teekateeka omutima gwo, weetegese bulungi. Oba osobola okuteeka omukono gwo ogumu waggulu, guteeke waggulu. Ddamu ebigambo bino, gamba: ayi Mukama, nkwebaza olw'ekigambo kyo kyempulidde olunaku lwaleero. Neenenya ebibi byange, onsonyiwe obutali butuukirivu bwange, onnaaze n'omusaayi gwo, ontukuze, onfuule ekitonde ekijja, oyiwe omwoyo wo mu bulamu bwange, ombikkeko n'amaanyi go, onfuule mwana awangula. Ayi Mukama, nzigulira awo eggulu nga bwe wakikola Yesu bwe yasaba eggulu ne libikkuka. Nange nzigulira awo eggulu, oyiwe omwoyo omutukuvu eri obulamu bwange, nsobole okuwangula buli kika kya buli mbeera mu linnya erya Yesu. Kati siriikirira awo, nkusabire mu ddakiika emu bbiri. Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka ne Yakobo, oli Katonda ow'amaanyi, Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Nsabira omukyalo oyo, nsabira omusajja oyo, nsabira omuvubuka oyo, nsabira omuweereza oyo, nsabira Mukama abaana bo wonna we bali, buli yenna ndaba. Mukama, musabira okujjuzibwa omwoyo omutukuvu, musabira okuweebwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gajja eri obulamu bwo. Nkusabira amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gakusisinkane. Nkusabira amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gatomere obulamu bwo. Nkusabira amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gatomere buli kika kya buli mbeera ekutawaanya mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo.
buli kika kya buli lusozi oluyimira mu maaso go. Nangirira amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu okulutomera luseetere mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Nkusabira okuwonyezebwa bw'oba oli awo ng'oli mulwadde kwata awakuluma kati mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Katonda nga omutukuvu atajjurukuka, amaanyi go weegali Mukama agawonya buli kika kya buli ndwadde mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nangirira amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu agatambulira mu basajja n'abakazi be tusomako mu Bayibuli okukwata ku ndwadde eyo okugiwonya mbagirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, era ngikutula okuva mu mubiri gwo, okuva mu mutwe oba mu kifuba oba mu lubuto oba mu bitundu eby'ekyama oba mu magumba oba mu mutima oba mu mawuggwe mu linnya lya Yesu Kristo. Oba ndwadde ya sinuses oba ndwadde ya kiwanga oba ndwadde ya mutima oba ndwadde ya kansa oba ndwadde ya sikosero oba ndwadde buli kika kya buli ndwadde nga yalemwa n'abasawo oba endwadde yonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ngiragira okuva mu mubiri gwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ndagira amaanyi ga Katonda okuyita mu mubiri gwo gwonna ofune okuwonyezebwa. Ndagira amaanyi ga Katonda okuyita mu binywa byo byonna mu linnya Yesu Kristo. Toola Omwoyo Omutukuvu obulamu bwo bukyusibwe mu linnya Yesu Kristo. Toola Omwoyo Omutukuvu obulamu bwo buwonyezebwe. Nangirira amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu eri obulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Omukono gwa Katonda gugololwe eri obulamu bwo ofuna okuwonyezebwa. Nsindika amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu eri obulamu bwo eri omubiri gwo gwonna, kubanga omubiri gwo yeekaalu ya Mwoyo Omutukuvu. Toola okuwonyezebwa kati. Toola amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu obulamu bwo buwanyisibwe. Amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu gawangule buli kika kya buli ndwadde mu mubiri gwo, buli kika kya buli mbeera eri obulamu bwo mu linnya Yesu Kristo. Ndagira amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu gakiwangule. Katonda nga omutukuvu atajjurukuka nkwegayiridde, leka amaanyi go gakole mu bulamu bw'abantu bo. Sonyiwa ebikolwa byawe ebitali bya butuukirivu, sonyiwa ebikolwa ebitali bya butuukirivu by'omukyalo oyo, sonyiwa ebikolwa ebitali bya butuukirivu by'omusajja oyo. Mukama Omwoyo Omutukuvu akke era awonyezebwe, asumululwe, akyusibwe. Emizimu egimutuga, emizimu egimubonyaabonya, emizimu egimutambulirako, emizimu egimutulugunya mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ngiragira okumuta mangu mu linnya lya Yesu Kristo. Amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu gakke okusimbuliza buli kika kya buli mizimu okuva ku bulamu bwo na buli kikoligo kyonna Sitaani kye yateeka ku nsingo yo, kye yateeka mu kiwato kyo, kye yateeka buli wantu wonna, nkiragira kikutuke olw'okufukibwako amafuta g'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Mukama nkwebaza kubanga okikola. Weebale Mukama kubanga omwonya. Weebaze Katonda kubanga akuwonya. Era naawe ofune ekiseera okwaniriza Omwoyo Omutukuvu mu bulamu bwo. Bw'oba tonnaba kulokoka, yatula ekigambo kino, yatula essaala eno. Gamba, ayi Mukama, olwaleero nsazeewo okulokoka. Sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Olwaleero nsazeewo ndokose mu linnya lya Yesu. Mukama wange Yesu, beera Mukama w'obulamu bwange. Amiina. Mukama akunyweze okuŋŋaanenga mu kkanisa, ekkanisa entuufu. Zonna si ntuufu naye wali entuufu. Noonya ekkanisa ey'abalokole abatuufu. Genda awo ŋŋaana oyiga